kukubela mayor suku gama tini ni afune senti mbele ufuna umulimi oto kubango li exposure kuna kwa ushichi okozi kwa uvudi begedi simu li muntu nti ajia kuwa mayor mze nazari wa kisasi banza mnyumba ya subi ni intango kwa ikata wanga mchivuka Kampala nga nimi yaka msamu ni hitu nimi yankula mpatani ni ufuna chance ni mbele mchuka chuka zi Kampala yendo kwa mati nyenda kwesi makuwa president mga teni mtu waneza kuroo zanti msebe niye simbu wako nina nje ringana niko zechi okutu ichi fotuwa kitanga kuata ku vote ya waya ya vote sebi kumye vitana Uganda lifiridwa msaji omuzito kozebi afayo Uganda lino tuja musari lwanyo awadde msaji wa abantu kibuga Seya lijukirwa nnyo ng'eyaleeta engombo ya Seya dambi obufuzi bya Uganda ekigambo Seya ye yakisigamu na buli omu n'akitegeera mu Luganda ng'ate kya Luzungu kyava mu Seya ye n'akiyita Seya ng'ekifaananyi kyasiiga nti bannange ekibuga kibe kyaffe ffenna inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kitalo nnyo ekya muganda waffe ekya mukadde waffe ekya taata waffe ekya mukwano gwaffe alhaji Nassa Ntege Ssebaggala wekisinga ssatu emabega yagwa mu kinaabiro era bwe yagwa mu kinaabiro n'addusibwa mu ddwaliro wano kwa HK enamuwongo abasawo ne bakola kyonna ekisoboka ne balaba nti era nga bamukolako operation ebisigadde byonna tujja kubyogerako nga tumaze okukola enteekateeka ey'okumuziika ate era nga tusaba Allah subhanahu wataala abeerenga mukulu wamu omusaasira era abeerenga amulamuza kisa